Katandika musukuli tuti. Tugenda maso tandika Butandisi Salongo Jingo Katandika Butandisi tusinaho kasimu kamutoza troko mutalebe atwine basolongaza bakuwa kifananyi wakifunirawo ku neti tutandika Butandisi atenga n'omuntu gwabalina bulungi nnyo tulina wano mwana mulenzi mbuzi tulina mwana mulenzi kaddu mukasa naye nga tugenda kuba tutandika genda kwongerera yabagole siwe kiri oge ku mwana oba ku mukyala sooka ku mukyala ladies first Kati wabera piki wanotubera matatu mubamu masita buli saidi yabegendayo buli omwakizanya erinnya yebesije buli lutabayo naki batukutandise nakugambye nti enkofira gyalina ey'omusajja ategera sente omuddugavu akyasiza okuba ne sente mu nsi yonna bamuyita Mansa Musa tedde mabega nakugambye nti kino ekibi kye tuliko tuli kyamulibwa era ne baza okutandika wetu ebintu bitamusomali watabukira nsujju omusajja atabuse ono tugenda maaso naye nga tukugamba ndo Katandika tugenda maaso n'okwebaza abantu baffe twagala tumanye omwami ono tumutegedde ava mbalala naye nga tuvudde ku ekyo tulina okumanya abantu gye bajja sente si wekiri mwenda abakadde abali wano bagamba erinnya ly'ekitundu gy'ava woba weerabidde gamba erinnya Nalukende kwejjukira Nalukenge onaava Mefekenge South Africa abasajja nga bajjanga sente bamaasa maaso naye mulabye nti batulaze nga tulongera maaso n'okunyweza Obuganda ne Uganda okutwaliza awamu wano wenyini tugenda maaso okwebaza abagenyi mwenna abavudde South Africa musituke wadde nange Pretoria ze nayitidde ne musituke abavudde South Africa tuyimirire ab'e South Africa